Mwana wa maama, mwana wa daddy, obadde okimanyi omusa temulina nkwatagana mu famire, tolina mukwatagana na muwagalwawo. Tuula kkalira era tuzze okusomesa ku busa. Omusa gwa mugaso nnyo eri obulamu. Oba tukutandikira ludda wa? Laba vidiyo eno esobole okuggwayo, laba full video osobole okuyiga. Watandika twegattako, subscribinga, likinga, commentinga. Alina ekibuuzo, WhatsApp namba yeeyo. Enyiga mukadde buli vidiyo gyetunateerayo gyetunateekangayo osobole ng'ogifuna. Omusa guno guwanuuza singa bajjajjammwe oba bano tuyita ffe tugezeko wano mu byobuwangwa, singa bakuloosa nti musimbe omusa ewaka, ogwo omukisa gwa mugaso nnyo. Singa bakuloosa ne bagamba simba omusa, omusa ogwo olina ogukolerako obuwangwa oba obulombolombo obukugenderako, kuba omusa ogwo ng'ogusimbye ewaka nga bajjajjaffe bakulagidde ogusimba, naye oba okusindikira ejjembe lifaanana litya, kakusingira ennabingi oba ki oba ki, byonna biggweeraawo ku musa. Obadde kiggwa tanotegattako, subscribinga, likinga, commentinga. Hehe, laba full video osobole ogirabayo osobole okuyiga. Tugenze ku mugaso omulala ogw'omusa. Olina omwagalwawo wagula ploti ng'abikweka, wabaako achievement yonna gy'atuuseeko takubuulira, omusa ogwo gukuyambako okugutera ki okutegeeza kwongera sperm cells mu musajja, kwongera obwagazi mu mukazi. Mwana wa maama, nga bwengenda okunyonyola mu maaso wano, oba tutandike ludda wa? Tutandike ludda wa? Tukatandike ludda wa? Kuba omugaso gwa mugaso nnyo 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 nnyo. Naawe kisasi kimu omugaso weeguli gwe kisasi kimu gwe batandikirako. Gwe baganda bange mu abaana abalenzi mukozesa nnyo eno enkola ya masturbation oba ey'okwemaliza, especially nga mukyali mu high schools, okwekuba akasabbuuni kasukka nnyo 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 nnyo. Ogenda kukola otya? Ggwe ogenda kufunira omusa ogwo nga bw'ogulaba, osimeko emirandira. Sima emirandira nga giwerako, ofune omulondo, ofune olukandwa wamu n'emirandira gy'omusambya. Funa omulondo, omusa, emirandira gy'olukandwa wamu n'egyemisambya, gyanike omusana gumu, gisigadde teeka mu nnyumba gikalire omwo. Sekula sekula, funamu pawuda. Pawuda oyo ojja muteekanga ekizigo kya sipuuni oba ekizigo esena sukaali kimu ku mazzi agookya, onywe. Omwana wa maama, ekyo ekirwadde ogenda kuba ogumaze ki okigwa. Gwe mwana wange omulenzi, bawala baleme okunyoma. Muganda wange, kitegeera girlfriend wo aleme oleke nga mukomyanga mu kkubo. Kitegeera muganda wange, toyongereko omugaso omulala. Naawe anoonya abalongo, okimanyi omusa guyinza okuyambako okufuna abalongo. Ogenda kukola otya? Ogenda kufuna omusa, emirandira gy'omusa ogigattemu emirandira gy'ekifo ky'abakazi. Funa mirandira, si bipapajjo. Fumba bitokote bulungi nnyo, oteekemu evvu. Kitegeera? Naye ekintu ekyo kiri better okunywa omusa ogwo ng'amazzi gabuguma, osobole okugola bulungi ki emisuwa, osobole nga okukuba ebintu ebyo nga bwebimanye embuzi y'ekikulu. Abagamba wano siyala kukozesa nnyo olulimi lwe lwakuba zino vidiyo zigenda viral, zirabibwa abantu bangi, zirabwa n'abaana abato. Kitegeera? Kuba bifuna emirandira gy'omisa, kifo abakazi, ofumbe bitokote. Omala okwesera, teekamu evvu. Evvu eryo kuba liyambako okugola ki emisuwa. Kitegeera? Osobole okubazisa kamusuzi bali bonna bonna ki mu magezi. Abalongo, mwana wa maama, amagi ogenda kuba omaze ogayambako ko okuba kitegeera okuba nga amagimu bulungi nnyo. Katweyongere n'omugaso omulala ogw'omusa. Mulina famire tekwatagana, abaana bo tebakuwulira, mukazi wo takuwulira, ogenda kukola otya osobola okukomyawo empuliziganya mu matu? Ogenda kufuna omusa, ofune lulimi lumu ne kamugonza. Okitegeera? Ebintu ebyo ogenda bikola mu pawuda. Okitegeera? Omala okukola pawuda nga bikaze bulungi nnyo, osobola biteekanga ku byokulya oba mu mazzi ag'okunywa, osobole okukwatagana mu famire. Okitegeera? Nkugambye funa musa, lulimi lumu ne mugonza. Okitegeera? Musobole okuba nga famire yammwe ekwatagana bulungi nnyo. Okitegeera? Oba osobola okufuna omusa ogwo nnyini nnyini n'ogufumba ne gutokota bulungi nnyo, ago amazzi n'ogawa abantu bo ne baganywa. Okitegeera? Olwo famire ogenda kuba nawe omaze oki ogitereeza. Nywera obakakasa Gomba TV tojja wano kusomesa. Bw'alina ekibuuzo WhatsApp namba yeyo gyola mu screen yo. N'ekirala situunda ddagala, nze nsomesa busomesa, situunda ddagala. Situunda ddagala, tebajja ne babafera mu Gomba TV atunda eddagala, tetutunda ddagala. Yaman, tusinkane mu vidiyo eddako. Jah bless. See you when you see me.